Ewemwewezi. Nomani kati like emwewezi naye nga tino tebereze kuba naye ali mbadde. Abantu baagala okumanya emiggo, kuba batugamba awantu awo batera okubirawo abantu emiggo. Batera okubirawo abantu emiggo, naye nze nfunye emirembe. Simanyi ne bannange bano nensuubira nabo tebakubiddwa, tebatukubyeko, naye nga batubuuza buli lunaku. Wamma bakubyeko? Wamma wano walabyewo gwe bakuba? Kyokka ate omwana bw'olabanga taata maama wamubuuza nga taata akomyewo namubuuza, "Owaayi, wamma olidde? Wamma tewalidde mmere?" Omanya oluusi talya. Kitegeeza okumbuuzabuuza nga oba bankubyeko kiyinza okuba kirina message endala ekiri emabega, naye nga saakubiddwako. Okay. Ebbanga lye mumazeeyo, abantu baagala obawe ekifaananyi ky'akaduukulu ke mubaddemu. Akaduukulu ke tubaddemu, nze nfunye omukisa, sebo. Mukama wange wembadde nsula wewaali ewa Geno eri Tumukunde. Omukulu Tumukunde we yasulanga. Tonto. Mu kitanda kye. Kitanda kyawa naawe. Ku mukebwe. Ku kafa wembadde. Sijja kugamba nti walungi. Omukisa omulala tose leero nga sina wenkompeyalinga nti wabi okusinga egindi oba walungi okusinga egindi, okitegere. Kati wembadde ndi nga waliwo akafaliso ne ka toilet wali nga bwetuli mpolampola, naye nga ekisinga okwewunyisa ti nga n'omuntu abaleetera emmere n'omulala yenena bwajagala nemunyumira, muddeyo ddi? Muddeyo ku lediyo wannaye, anti mwe mbagala mukolera obutambi bulungi, wakola kano nemukola kano nemukola kano. Muli bayitirivu, naye nga talina kyekikolera. Okay, ebibakwasizza bibadde byakwogera mazima oba ki ebyababadde byebakwasizza? Ebyatukwasizza. Kale ekibuuzo, kakibuuzo kankiddemu kikubuuze. Onoova ku mulamwa gwe mubaddeko ogw'okusanyusa Bannayuganda? Nze nazaalibwa bwe nti, gwe omulimu gwe nnina, okuggyako nga bampadde obwa prime minister oba omulimu omulala, naye guno gwe nnina. Ati naakola ki? Bangobye mu kukola bukozi, nze sigala nga nkola. Era lwakuba nti nenifomu bazitututeko, tetulina. Bannayuganda asobola otugulirayo eŋŋoma eri bagitutte nga Kizibiti ebadde eyawulayawula mu bantu. Nenifomu bazitutte, tetulina. Asobola okutuwaayo atuwe tutandike okukola, tuli bubi. Kanfune Saabaka. Abantu bakoleramu nga bokola musheera. Siina na mutima gusobola bakolera nga bwenkola musheera. Nze manyi kyembaddeko. Watidde nnyo. Amazima amatuufu, ntambuddeko nze nga bwendi nti nkola nnyo research ku bintu ebyenjawulo. Manyi life ya prison kyeki. Naye eri gye tubadde mu si prison. Tubadde tuli mu life nga bwolaba abantu abali mu safe houses. Abantu abadde bacomplaininga nti safe houses gyeziri nga nze simanyi nti akiri kyazimbibwa nga kifo, kubanga tosangayo Bannayuganda banno, osangayo batono, osanga mu mawanga malala. Embeera gye muyitamu nga si ya prison, n'enzimba y'ekintu mubanga abali mu ntaana munda wansi, so kintu kyanjawulo nnyo ku prison. Yeah. Kyakuyisiza bubi nnyo. Nnyo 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 nnyo. Era nakedde n'owulira nga neekyaye, ne ŋŋamba kati tewali mateeka, badde tebatwala mu kkooti, nga mpulira ddala nkooyo obulamu bwe mbaddemu nga buzibu nnyo. Kootidde bw'otyo, onodda mu bizonto? Bizonto, anti tetuli bamenyi b'amateeka. Bwe bajja ewaffe tebasangayo mundu oba ki ebiwandiiko. Sebo, basangayo CD za firimu. Nati ze mundu, kuba bajja buli omu bamutwala ewuwe ne bamukebera, nange ne bakebera gyensula, tebalina kyebasangayo kisi. So kitegeeza nti twali twejereza, nabo bakitegeera nti tetulina musango. Olwotuba ne bagamba kakati kusezera kodiakitebiki secretarianism, mwaze omusango mwalebule, naye nga obuuzayo mwalebulira nga tewakola ki, nga tewaliiwo. Nga nakubuuza bwaseka. Nkugambye, omusajja bamuyita Byaruhange, yankozesa statement ng'aseka kayagazoto oli omunene ensaba zonto ntiye. So embeera yalimbye okuva lwe batukwata, nti bankwata ndi ne mukulu Opeto, nali nkedde wano. Twali twetegekera show ya Spark TV ku makya, nga nzija ku makya Saabazonto akola script n'azimpa nengenda nenzipotokopingamu. Kati nali nkedde wano ku makya, tulya wano Opeto ne balyoka bankasuka omuluka omulundi gwe. Batugamba ekkomera libeera ssomero lya kuyiga. Kiki kyoyize? Kyenjigiddeyo bali si kuyigiriza, bali oba kukola ki, kwegamba bagezaako okulagira ddala nti ensi eno, I don't know even I can say. Kyokka ate Diiki, kyenjize nze nsobodde okutegeera nga bakkiriza nti wano wetuli wetuteekeddwa okubeera. Waliwo abantu abali mu nde Tebanasuubirira bamulamuzi wabula nga kugamba bugambi bamuli bamugenze aye tasobola kuwandiikira namba ya simu nti kubira abewaffe kuba abaasanga ovaayo tofuluma n'akapapula. Wasabye uniform ba album performers babawadde uniform okuva agambye Lord Councillor Kawempe South. Opeto sajja wange Opeto oyo. Opeto kiki? Nakulaba nga bwetwali nga bakutwala wano ku Lwokutaano. Nga bakuwamba. Kale nga bakuwamba. Nga bakuwamba gw'oli mwennyamivu nnyo. No, it's like this. Nze ndi musajja mukulu. Kola emirimu emibi. Yes. Otherwise, bajja kuvunaanibwa. Bano bakola mikyama abakuwamba. Nze ndi musamize pure. Yes. Era bakutya nnyo. Yes. Yes. Kati ewaffe wajjajja Ndawula. Nzijukira omusajja bwe yali akozesa statement agamba ono omusawo Omuganda gye. Yes. Lwaki ffe jjajja atukubiriza okukola ebintu mu bulambulukufu. Yes. Mulina okusavinga abantu buli omu mu bulambulukufu. Otherwise mugenda kuvunaanibwa by misambwa ne bajjajja. Why? Jjajja abeerawo nga ng'oli bw'omu. Toyinza kuteeka muntu kuva ku Friday n'ojja omwamba ku street. Emisambwa gyo gigenda bavunaana. Gigenda bugenzi. Because nze siri munabyabufuzi. Naye ginaabavunaana ginaabakola ki? Atomanya ate you are not musambwa. You are not. Kakati nange siri. Yes, sir. So tetwogera ku bibonerezo. Naye nze kyenjagala abantu njagala abantu bateekemu obwongo nga batuwa services. Sooka oteeberezeemu, sooka omale okulambulula, lowoozaamu nga tonnakola kintu kyonna. Kiki ky'oyigidde mu kkomera nga tumaliriza naawe? Kyenjigidde mu kkomera nti obudde bwonna omuntu asobola okusibira obwereere. Abantu babeere beegendereza. Kubanga emyaka gyo gyonna oba tetogenda nko mu kkomera. Siyambulangamu ngatto. Omusajja omukulu ne bakuggyamu engatto. Ne banteeka ku likodi embi. Tekisoboka. Webale nnyo Mbabali. Sebo. Mbabali kamera bagivye. Soko olina katono. Kamera. Yes. Ne bannamawulire bonna ne batubeererawo. Kano akaseera kabadde kazibu. Kuba kati katugeze nga gwe singa tuba tufollowing. Abasajja batulyawo buli. Sika nti balina reference, sika balina ki, munajja n'akuwamba n'akutwala. Kati waba tewaba tewali akulabye. Yes, kubanga bulijjo nze mbeera ku mpewo. Weetagwe yabuze. Naye ku kyantuuseeko kitegeeza n'omulala asobola okujja okubula. Okay. Mbabali. Sebo. Bibadde bitya? Okuva lwe baatwala ku Lwokutaano. Yes, sir. Misinde yiriyiri tolaba gy'olaga totegeerayo paka wali waggulu awo sayidi z'ennaggulu awo. Tuba tuggyewo era baatutwala ate Kibuli. Kati okutuuka Ekibuli ate awo ne batwawukanya. Kati mu kutwawukanya wano waatukaluubirira nnyo. Kuba buli omu yalowooza nasigala ndowooza Kiromole bamututtewa. Tugenda okkizuula nti batutwala waka okukola saaki. Bwe batuuka eka ne kale engeri abantu b'obeeramu nabo. Ku kitundu engeri gye balabamu abantu engeri gye bazze balina emmundu baba balowooza oba bulijjo oli mubbi. So ekyo kyatukola bubi ffe nga ffe gye tubeera ffenna. Naye nga baamala ne batuggyayo obudde bwali buwungedde ne batuzza Ekireka. Ekireka awo kyensinza okulabawo kimu nti bambi abantu bali awo nga n'ewaabwe baba baabize ennyimbe. Omuntu yabula kati myezi 6 tamanyi gy'ali tebalina gwe baagala nti bamututte oba ali wano oba ali wali talina na ssuubi nti alivaayo. Naye ffe tufunye omukisa nti ebweru midiya tubaddeko bakozi bannaffe mutufollowinze bannamateeka bakampani eno abaaki abaawa tulabe ne be tutalabangako nga bazze netufuna chance eyo. Era mbuuza leero wa human rights nti kituufu mutufollowinze naye olowooza buli gwe munaafollowinga n'asooka akulabikirako mu limelight nti oba ali mawulire oba aliwa. So ekintu ekyo ne mbaga nti mufeeyo okumunoonyereze ne ku bantu abalala abaliwa abatali nga mmwe naye nga gye bali ate nga bangi. So mu mbeera eyo ekyo kyenyinza okuga nti kyensanze ekireka awo. Otherwise embeera nze neebase gundi bwe yali yeebaka. Zaake. Zaake we yali weebaka. Zaake bakubanja emigaati gye wali. Tutuuseeyo eddoboozi. Zaake abantu abo batwala. Yali emigaati gyabwe n'atagya. Yali yabaga bwe naava wano nja baweereza. Bw'oyingiramu ofuuka part of the family. Eri. Era ffenna tubadde nga tuli wamu tetweryako kantu obuyonjo tubukuumiramu na buli kimu kuba abantu Toyinza kukkiriza namba gye nyinza kugamba eriyo. Naye ekyo kankireke. Mwe mubasuubizza ki? Affe sente ze twagenda nazo tetuzze yadde n'ekikumi. Zonna tubagaye bazibaguliremu ebintu nga gyetuli ne bwe tuba tuvuddeyo. Era tuzireseeyo. Babaguliremu migaati, babaguliremu sukaali kubanga kye kintu kye beetaaga. Emmere bagibawa. Akawunga n'ebijanjaalo. YouTube channel bagenda kusigala nga bagiteekako ebintu. Ku kya waaka ekyo kyo Ssaabazonto kakiddemu. YouTube channel kubanga waliwo abambuza bali mu US. Kati tukyalina okusomozebwa kumu. Tetulina ke tulina. Kati waliwo atuwadde uniform ne kamera baagitutte. Kamera baagitutte tetumanyi banaagiddiza. Buli kimu kye tubadde tukozesa n'olupapula kwe tuwandiika. N'amasimu mbadde mugabanja. N'essimu bazituddiza. Nazo baziremedde. Tuviiriddeyo awo ne batugaa nsonyi nsonyi. Mugende mujja kudda olwokutaano mujja kudda olwokutaano. Ne tuvaayo bwe tutyo. So kati lwakuba nti kati tukyalina okusomozebwa tetulina bikola. Tuba kuba na kamera ne leero vidiyo ebadde esulayo. Ne bwemba ne kamera leero ne vidiyo ebadde esulayo naye sirina. So neetaaga okuddamu twesetinge mpola mpola tubazzeeko waaka oli oligino. Kye tuyinza okugamba Mwami Dick, tetulina kibi kye twakola. Okuleka bo kale okugamba nti twayogera kino naye mu byonna bye twayogera byebyo. In other words, mulina solidarity n'okusinga bwe mwali mubadde. Kubanga tetwawaayira nti Governor Bank of Uganda simutebira ate nga si yeye. Okujjako nga Kakoso olina ky'oyagala abantu bano nze mbamaliriza si. N'ekisembayo okwebaza ttiimu bannamawulire, bannamateeka, bacomedian abakoze n'ebitambiro nga batubeererawo. So kibadde ky'amaanyi. Banditukubye bantuyisiza bubi singa tewabaddewo pressure y'amaanyi n'abantu kumanya nti be bakutte bantu b'abantu. Bazonto oba bizonto bikola mu kuyimba. Emizindalo gye. Kati nno nga tetunnabakukoleeza njagala kusooka kuggyawo kino. Mu ndowooza yange nkiwulidde ng'abantu bakimbuuza nti Alex Muhangi si ye yabaliddemu olukwe ne babakwata. Omuzindalo gwa Sseddumiro Bugula Simba, Muhangi simuvunaana kunkwata. Muhangi baamukozesa nga bwe banaalimba omulala yenna olw'okuba yali asobola okumanya wa we tuli ne bamweyambisa. Era kyava mu kamwa kange nga nkigamba omusajja omulala eyatukwata wano. So tekyava mu kamwa kange nga nkigamba Muhangi, Muhangi n'akyongerayo. Kitegeeza naye baamutomezanga bayinza okutomeza omuntu omulala era yamalirizanga muga nti batukwata. Naga ate kisoboka kitya? Kitwogedde kirala ate abakwata bukwasi. So njagala buli muntu alina obusungu Muhangi olw'okuba ffe nedda. Mukolerayo akayimba akeebaza abantu abayambyeko nga tumaliriza. Akeebaza abatuyambyeko. Okay. Bizonto, Ssaabazonto, twala omukisa guno okwebaza bannayuganda bonna abawaddeyo obulamu bwabwe n'okutulwanirira. Kyokka bwe muba mulinayo okukomerera mumumpe akomererwe. Amiina. Ani akomererwa? Eyazimba safe house. Era tukyagize tusobola kukomerera. Wabula abadde nsaba be tuleseeyo mu kifo ky'okukomera naye tusonyiye basonyiyibwe. Basabire basonyiye. Naye nga bino byonna byonna nga webiri essira kijja kutuuka tubeere bulungi. Waliwo ensi esinga eno ensi eyo nga nnungi etalimu tiyagasi ensi eyo eyaffe tebereza edi mutwe bukya Bobi babi ngabe bantu abafuga twambale.